sijja kuleka banna Uganda bafe olw'okuba tuyina emisota. Bwe tunyigirizibwa tutuuka ekiseera ne tukoowa, bwe tunyigirizibwa tutuuka ekiseera ne tukoowa. Mpulira akooye, abaana bali makomera bafunda, abaana bali makomera bavunda, bannayuganda bali mukuttibwa mu bintu eby'ekisiru, era ensi yaffe ffenna tusobola ogibeeramu. Kyabazinga wa Busoga ayanukudde abataka ku ky'okumuggyamu obwesigwa. Pastor Male alese bwino awuniikiriza ku muganda we aloya Male Mabirizi mulimu n'obutemu. Asonga tesha ntamutawe avudeo na kakasanga kubuke dewe waliyo edogo. Biona tubikulete de olunaku olalilo wewale kwe kumila ku News Spark Channel. Manjige tukulete deno Rachel Tula akadha soko laikinge viti eno. Ata uluvanyu watuwelenga tuweyongela yole kawo bakabu awo mu comment section tujia kuwelanga atubu soma. Olunaku olegulo ama ulire gatambu zidua kumutimba gano kwa sana ichi wandike chenja ulonga chile kumutimba gano ngachila ganga Kyabazinga wa Busoga webamu jemu owesige. Kakati no wetuleteda maulile ganunga Kyabazinga wa Busoga olono tuwatogela ku William Wilberforce agabula avudeyo na yanukula abataka abagamba ntino bamu jemu owesigwa. Kyabazinga wa Busoga ngaita mukatikiro wa Busoga Joseph Umovawala avudeyo na asamba jechuandiko echitambuzi wa kumutimba ganunga chiraganga abataka bwebaje obwesige mu Kyabazinga wa Busoga William Wilberforce agabula katsoka tukuwe katikiro nonge nsonga zino azinyonyola. Nze nga katikiro wa Busoga nina bino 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 huna kulaba meetings ni kyabakoleya ekintu ekindi kye bataire muno ni Kyabazinga atunze itaka. Kyabazinga wa Busoga atunze itaka bantu kati katukira atunze itaka ara ni katukire na azira buyinzi. Kyabazinga gabula na diopo okuna no lwalera ndagire ari kaso wulira nka anti nize katukiro Yosefu nsekere uwo msanvu kitegeza ndi Kyabazinga gabula okuna akali pasta gaze che fuluma kumukulembezo we nono na abo mukulembeze paka gazete yindi rwe fuluma constitution ya Busoga ko bantu mtu walonde badakula paka kuchi kufa ni constitution endale nje bali kuje bali kuogera ku tidio bajera birenga bali kuandika ebintu bino. Okusinzira ku katikiro wa Busoga agamba nti Kyabazinga gabula achali Kyabazinga omutufu eyalondebwa ngenda kuzo mwezi 24 August 2014 nga Norecho atabusibwa busibwa nga nebimwogerwako si bitufu. Wabula ngawe tuwa kuwa dama uli doluna koregulo abataka bo bavudeo ne wawe nsonga zawe ruachi onoba mujemu owesige kunsonga zawe redwa kwekuli okubanti no atunze etakali ya Busoga echilala atawa chitibwa balangira kusana abataka nensonga endala nyingi. Katusoke tubere nga tudamu tubakuwa obere ntino obafuna bulungi ila asima kukakasa mbe anawaife Omulangira Edward Columbus Wambuzi Mulochi Sibondo wa Bulamoji okuba ise bantu Kyabazinga wa Busoga okuyina mirawo mukabanga katono ino tulikujja bugembe kutaku Columbus Kyabazinga wa Busoga gwetulonze nga abalangira. Bano bakakasizza nti mu bbanga eritaliri ewala bakuba nti no balayiza Kyabazinga omujja ayitibwa Edward Columbus Owambuzi nga Kyabazinga wa Busoga. Tubirindiridde mukwano agava ewa Kyabazinga wa Busoga William Gabula galaga nti no akyali Kyabazinga ate nga ne bano nabo bakakasa mbu bagenda kubeera nga balayiza Edward Columbus Owambuzi. Tunabeera ne ba Kyabazinga babiri mu Busoga ekyo nno kyetutamanyi katubeere nga tulindirira wekuumire ku News Spark Channel. Eyo nga tubidoka tukutaleko ewa Shanita mazima wanvu mama avuteyo na agama anti kubuke de TV buke de radio asimanya buke dolu papula walie dogo abantu abasinge yobaloga erechi bayimiriza okumirimu ejo nti dogo buli omu yeka kasa
bagenda kubasawo abenjawulo okuba ntino basigaza akalimu. Lwaki tetusoka netukwa Shanita? Bino nabye yogerera munna. Agambye nti kubukedde wali eddogo yensonga lwaki yavaayo atasobulamu. Omuntu watu kilo ganti kati ntambula nva kweno TV nzira kweno TV. Challenges chezi nzo kusikiza. Kare gweza kusikiza kuva kubukedde. Echande etero kuvaayo. Ya chali wakati wabulamu wali kutasabulamu wange. Ngandabe ntalo zibanta deko nga sizi sobola nga nino kubeira omulamu n'enkita. Era nakaba nga nino kuresigni nga naye nakaba just to let out the pain. Era nekuba eryo nendita nakati nze siyita yeyo because I had to heal. I then told you anti ukedde neddogo eryo buli kika. Eddogo otuuka y'amayembe nga gali mu kkubo gagira owa ebigambo byali bingi. Gye bali eriyo abatuukirivu abatalikola naye n'abalikola nabo gye bali. Tusagamba nti oba ono oba oli naye n'abalikola gye bali. Tinedda Sharita abadde ajjako abagole embaga ssente ng'agamba era zaali zakusasulira. Era zaali zakusasulira. Tiwotuuka nonga ti ate nange mpaayo akange kyekyamugobeza. Awalinga tebangoba. Nkimanyi. They didn't fire me. I just resigned. Na resigning nzi. Naye omugole yenna kuwaayo amafuta as a token of appreciation. Eyo nga tuvuddeyo Pastor Male alese bwino awuniikiriza ku muganda we Aloya Male Mabirizi Kiwanuka mama. Mubwino aleteddwa mwemuli n'obutemu kwosa n'okubanga ono yeeraguza. Okusinziira ku Pastor Male agambye nti singa Male Mabirizi teyeesonyiwa Pulezidenti wa National Unity Platform Bobi Wine wakuleeta bwino omulala, lwaki tetumukuwa? Mabirizi ono mwegwe mutendereza nti looya si mugandawo yafera taata kubanga taata yamwewolera ssente ewa Profesa Wanjala emakerere mu 211. Mabirizi yali mukwano gwa Profesa nga atandise money lending n'amatiza taata nti amwewolere ne bagende wa Profesa ne bakola endagaano ya milioni 26 naye nga mbutuufu yali yeewoze milioni 20 ani azitwala Mabirizi agenda kozesaako ne taata naye akozeseeko zaali mu interest ya milioni 6 kakati olunaku lwe bakola endagaano sente bajimaliriza late kaungezi nga banks zigadde nga ate sente balina zijja over the counter mmanyi nti wano mu ATM waliwo maximum limit gy'osobola okujjayo so kakati bwe Profesa abagamba nti bagendeyo enkya bakwatagane enkeera azibawe enkeera Mabirizi yakeera yekka nagenda najjayo sente wa Profesa tatu mukubira essimu takwata atugantuge okudda kumuwuliriza akubira Profesa oyaze actually yamukubira nga amugamba tubadde tujja naye ono sinnamulaba Profesa namugamba yaze dda sede nazimuwadde taata n'alinda alabe nti ajja teyamulabako naddamu teyaddamu kumulabako okuddamu muwuliriza nga Profesa abanja yeewola sente ezo baali bakusasula mu installments yasasula kondo za instruments satu zali milioni nga mukaga na defaulting ba defaulting Profesa natani kukubanja tata eventually amugamba nti sente oliye yazitwala ate nga mukusayininga kundagano Mabirizi yali garanta ne kampuni ye nti ba garanta kati ate mukuzijjayo ye yazitwala kyokka nga tata yazeewoze garanta ye yatwala Chuka garanta na agano kusasula. Atinga tete te ya tuwala kuwa day 10. To cut the long story short, Profesa amugamba, tukoze tutia. Bakanya, nti amuemu time. Kubanga, yatandu kukunonya Mabirizi nabula. Tata na manyandi amufeze. Nabi mpitida mu. Neno nya Mabirizi nenjogira kone. Nangamba ntigwe. Si inza kudida wa day 10 nje 10 yochisasula. Haja anunye senda Mabirizi ya yogira watu. Ya yogira. Nemubuza. Nti osoma dini. Ndi musilamu. Nemugamba musilamu bugamba. Nti
omuzadde wo bw'omusooka okufa ku maaliyo alinako omugabo. Kakati bwe kiba nti ye teaching ya Quran, kwata sente osasule taata omuwe ekyapaki, n'agamba sisobola kuzisasula, nze alimpaki. Ne mugamba tosobola kwamutwistinga gw'oyita mukadde wo nti akuwe akuweredde from primary oyingidde university okoze amateeka akweweredde sente, olina sente kadakale liquidity omulina n'okusinga eye. N'agamba sisobola. Ne mubuuzo yagala taata afe, n'agamba bw'afanga afa. Nanga ndiyanti gwe olina obuzibu ki? Olina nnyo ekisa. Naye kankubuli bw'oba tosobola kutta, tosobola gaggawala. Bali mabirize. Ne mugamba bw'otyo bw'ogambye nti nkusazizza musiki akwagala wange. So we parted. Kati mu 2014 mabirize akola ebintu bibiri. Awawabira profesa Wanjala. Yali akola Makerere. Kati ngafuse university secretary we busita. Namuwawabira nti yamusasula sente zona milioni abiri mu mukaaga. Profesa bw'amala okufuna sente n'agaana okureleasinga ekyapa okukimu. Olwamusaba obukadde 79 million. 79 million. Profesa bamukwala. Bamutwala ku High Court execution. Yasasula n'okusasula. Omusango bagusala expate agende eruzira. Eyimu ye nga singa profesa abeera eruzira amugyeko ekyapa atandike process ya transfer akize mmanya ge. Eyo nga tuvuddeyo, entalo zifuuse entalo ku mutimbagano naddala ogwa Facebook, nga babloggers ab'enjawulo beerangira beekuba bajjayo ebyama. Wetuleeta babloggers, twagala twogere ku anti kaduuka, waliwo Tamale Mirundi Junior, Fulu Figa, Doni Zera, ezo zonna ntalo. Ate era waliwo n'entalo eziri mu kibiina kya National Unity Platform, nga munnange bano nabo batandise okwe kuba. Otuleteda mawulire gano nga Fredi Lumbuye avuddeyo. Fredi Lumbuye avuddeyo na Diza Patricia Sewungu omuliro. Amulabudde nti singa takoma kuba nti agenda mu maaso n'okumukolokota ku mutimbagano, agenda kujjayo ebyama bye oba waakwogera ebyama bye, ng'ebyama bino bigenda kuleka ensi ng'ewuniikiridde, nga bagamba nti bannange. Yono Patricia Sewungu. Okusinzira ku Fredi Lumbuye agambye nti ono mbega wa gavumenti bbiri. Okuli gavumenti ya Uganda kwosa ne gavumenti ya Rwanda. Katubeere nga tukuwa Fredi Lumbuye. Erinnya kandi mukyala Patricia Sewungu wakoze ebintu bingi nnyo the full week, ne nkutunula ne nkuleka. Sizze kuluma, nzize kuwulira public kuba sigenda kuyomba naawe. Naye kemiko ali mumanyi oligino yandibanga yakomyewo mukoma wekyakolo kyemanyi. Kati sigenda kuyomba bw'oba nvuma nengeza njagadde nsese okwetegeere. Patricia Sewungu, njagala oveeyo owulire eggwanga bannayuganda, passport yo eya Bungereza n'ebiwandiiko byo byonna, osibuka mu nsi ki? Obuzaalibwa buli mu nsi ki? Obuzaale bwo bulaga mu biwandiiko byo, oli mukyala Munyarwanda. Kebere driving permit, kebere passport. Bw'oba olina endagamuntu ya Uganda wagifuna mu bukyamu ate kimenya mateeka, so tolina w'oyinza kuyimirira kwogera ku nsonga zikwata ku Uganda wadde okola ekintu kyonna. Passport yo esoma nti wazaalibwa Rwanda, ne driving permit yo bwekimu. Bw'oba olina endagamuntu ya Uganda wagifuna mu bukyamu, kati njala kutegeza eggwanga luba Kyagulanyi Ssentamu kuno kwali bw'oba toliiko. Nze amazima nga yita mazima, ekitiyo kiyita kizitiyo. Patricia Sewungu, oli double agent oba double spy. Nina enamba zo bbiri ez'obwambega, ngenda kusomako emu eya Uganda n'eya Rwanda njirina. Robert Kyagulanyi Ssentamu, write this spy namba. Nakugamba kemiko ali bwabanga genti agenda kujja, bagenda kujja. Patricia Sewungu, double agent, akolera ensi bbiri
eya Rwanda ne ya Uganda. Enamba eyo wambega mugwanga eya Uganda. Eri ara musambu S C W 5720 IU njidamu mujiwandike. Patricia Seung mbega wa government bili za akorela omuri ya Uganda ne ya Rwanda nine namba B za akoze soko wega. Enamba yowa mbega eyamuwe wa government ya Uganda eri R 7 S C W 5 7 0 7 2 0 I U. Letter I esemba yo standing international agent, U standing Uganda. Enamba endale ya Rwanda njina ngenda jua people who are concerned in the National Unity Platform. Na ye bifonga sina jiba wa make a mistake nizenze kona clarification na kutegeza gu make a mistake o demo kule programu ne abantu wabona wado isi mungu kubida masimu nene namba anja jogela eja Rwanda ino yosa njumuza make a mistake o demo numbe obo yogele chintu chone chukwata kurumbu ye obo mtu ye nari mstruggle ngo mumanyira ku programu za mwezi mba deko kumitimba gana ijenja uro enamba ya Rwanda ngenda jogera njogedeko ya Uganda so mkulembeze guanga brachagula nisendamu enamba zinoboza gana ngenda zikuwa it's up to you okozi sami kuwano jojo inako international level abali msecurity organization to prove these numbers. This is chemical ali sija kule kamanda Uganda bafe lukuwa tuine misota betu nyigirizibwa tutu kechisina ntukowa betu nyigirizibwa tutu kechisina ntukowa mpuri la koye habana bali makumera bafunda bana Uganda bali mkutibwa ubitwa bia chisiru ene sija fufinati sumulo jibe namo. Wote watambude wabade mulabi mulunji wabale kwa kumila ku News Park channel tewela bila kubanti o subscribinga ku YouTube channel ya fe atela no kunyiga akadeka notification likinga video no tugene mumaso atela leka uba kabwao mo comment section bela mulunji weda ba.